Okuva essuula 24 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mukama n'agamba Musa nti, linnya ku lusozi n'abakadde 7 aba Isirayiri, mu nsi ze nga mukyali walako nga temunnatuuka gye ndi. Gwe wekka Musa gw'oba onsemberera, naye bali baleme okusembera era n'abantu baleme okwambuka awamu naawe. Musa n'ajja n'agamba abantu ebigambo byonna ebya Mukama n'amateeka gonna. Abantu bonna ne baddamu n'eddoboozi limu ne boogera nti, ebigambo byonna Mukama by'ayogedde tulibikola. Musa n'awandiika ebigambo byonna ebya Mukama, n'agolokoka enkya mu makya n'azimba ekyoto wansi w'olusozi n'empagi 12 ng'ebika 12 ebya Isirayiri bwe biri. N'atuma abavubuka ab'abaana ba Isirayiri ne bawaayo ebiweebwayo ebyokebwa. Musa n'atwala ekitundu ky'omusaayi n'akifuka mu bibya, n'ekitundu ekirala eky'omusaayi n'akimansira ku kyoto. N'atoola ekitabo eky'endagaano n'akisomera abantu ne boogera nti, byonna Mukama by'ayogedde tunaabikolanga era tunaabigonderanga. Musa n'atoola omusaayi n'agumansira ku bantu n'ayogera nti, laba omusaayi ogw'endagaano Mukama gy'alagaanye nammwe mu bigambo bino byonna. Musa n'alyoka alinnya olusozi ng'ali ne Alooni, Nadabu, Abiku n'abakadde 7 aba Isirayiri, ne balaba Katonda wa Isirayiri, ne wansi w'ebigere bye ne wabanga omulimu ogw'amayinja amaaliira aga safiro agafaanana ng'eggulu lyennyini okutangaala. Katonda n'atakola kabi ku bakulembeze abo aba Isirayiri abaalaba Katonda, ne baalya era ne banywa. Mukama n'agamba Musa nti, linnya ku lusozi gye ndi, obeereyo nange ndikuwa ebipande eby'amayinja, okuli amateeka g'ebiragiro bye mpandiise obiyigiriza abantu. Musa n'agolokoka ne Yoswa omuweereza we. Musa n'alinnya ku lusozi olwa Katonda. Mutulindirire wano okutuusa lwe tunaakomawo. Alooni ne Kuuli bo basigale nammwe, buli alina ensonga yonna agende gye bali. Musa n'alinnya ku lusozi, ekire ne kibikka olusozi. Ekitiibwa kya Mukama ne kibeera ku lusozi Sinaayi, ekire ne kirubikkira ennaku 6. Ku lunaku olw'omusanvu Mukama n'ayita Musa ng'ayima wakati mu kire. Ekifaananyi ky'ekitiibwa kya Mukama ne kiba ng'omuliro ogwaka ku ntikko y'olusozi mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Musa n'ayingira wakati mu kire ku lusozi n'amalayo ennaku 4 emisana n'ekiro.